nandikoledde ebirungi bingi sitatafa twagala kuddamu kukola ekyo kivulu abikudde ensaka nyoko sammoka bingi okoze olubuto simaa oba natuuka e Canada olinga nnyumba bwotulabirira lugwa nekubira ku mwana w'emmotoka wiki olubuto terutuuka e Canada agamba biri gye yakola omwana biri twageze dda obangako n'owuwo agwekate wabaga nawuwo tojugale negairanga biri wano biri kuma ku kyama wagaza ku mikwano bini eyo yantambuza kuva emunawaya nga tulina omwana w'emmotoka tugenda otuuka omwana w'emmotoka waali nga waliwo mipiira ebiri sebo president meya tugende twagala sebo oyanirizeeko ku saala era omwetondere n'ebigambo byewamwogerako binamukolera byonna bituufu mbinako obujulizi anti byogere nga bulijjo yagamba ki mweyagala nzijukiza ayina ebirala byayogera mbyerabidde. Thank you very much every watcher. Thank you very much Meya yenna atulaba muluzungu meya everything to watching this channel MC Uncle Bean Uganda byogere Sani Rasta case bana yogera bulungi channel eyo bannange byogere we meya kati mbankulabye mukama anti njinji Rasta Sani case official Rasta case official Rasta Sani case official bajidde mbagitegeere bane mwebale tulaba ngambe erinnya lya Stewart yaliwandiika atya banaye Kakalamu beerako n'emmizi bannange nze kigenda okuntamya no Friday bane temusirikira ku byama Stewart ki omuponi book nze nina Stewart bwelyo lyangu Kakalamu lyali mu Luganda sina mukwano gwa gweta Stewart kale sani sani waliwandiika Stewart simuyinda kati nizo spelling ejali omuntu kale sani waliwandiika olya lyeryo linowandiika nze mpandiika kyemmanyi kusoma Rasta yawandiika oba waba mwebale nnyo okubanga mutulaba Friday ennaku z'omwezi ezino zennyininyini mwebale kubanga mwekumiddeko mwebale kugikuuma abali mu diaspora abali bawalabu mwebale nnyo nze meeya nja kuwasa sipe spelling ekigambo suspect kyosinika ebiiso kuwasa sipe wano nentuuzaawo saala netuba basatu saala yamasuwe come please enjoy feel free you're home ndi mukwano ogwo yes yova lya kinyobwa toyogera nnyo oyinza okuba abantu babinyobwa webale nnyo webalire ddala gwe yafuna mu Kakalamu ng'avudde South Africa yogera mu luzungu alindako ono Mr. Bean golaba yanjogerako ebigambo binene biti byansanga wange make-up gwe wafuna Kakalamu ng'avudde South Africa yali mulala nnyo era wakyusa make-up nga Kakalamu avudde South Africa yamukuleeta make-up ne Sani n'amuleetera essaawa nze yampa landi 10 landi 10 zibeeramu ezano bampa musinjiri 14 toyina momo kyekyo kive make-up wamulaba ddi tugamba naye era nakulaba ku live ng'akyusa n'omanya nti avudde South Africa amaze n'okukakafusa Bean ani yakaka make-up yoyo Hey! Linako. Nabayo. Bean. Ojuga abali mugundi bane bagira. Hey! Yono. Abugiriza. Ezazi tezisingana. Abantu basingana. How are you? Tusanyuse. Era de. Mirembe sala yampo omukazi ku dduwa ya Isima. Bulijjo nesubo. Yamukubira kusimu. Yali mama wange kusala. Nafuna loosi. Era omuntu asobola kugamba ebirungi ku muntu. Nogamba mulabyeko ddi kati waliwo omuntu ayayanula bakabaka. Ngayagala mulabako bulabi. Kati sala ani abadde akugamba ebirungi ebisinge. Ekyo kinsula. Kakale abadde agamba ebirungi ebiri ku sala. Nsiba ddi naye. Ani abadde abigamba. Kubanga ono yamulira anenyo. Honorable Speaker. Sigama ojirira kimutopano bigambo. Walojo tabayi mu nsi. Livu myaloni. Ofuze ensi ya Uganda byogere n'abatuuze. Ngachi. Make-up
Kakalamu musajja atwamanyi n'ogula makeup. Wamamuwandikira ku lupapula. Nedda yamukubye ebifaananyi. Kakalamu bwe yava South Africa wakyusa makeup. Wava ku okutoliyo. Okutoliyo gwe wali ogula ku okutoliyo nda ku South Africa. Makeup wange namugula Dubai. Omugula Dubai taggwawo. Makeup obiyise binyebwa byo byova okulya. Naye ennewe mukulike mu lumbe lwa Isima. Wabale kujja. Irako. Kikigwe. Wabale no show ya mwesija. Nze kutyaka kintu kimukono waguma. Kono lweddwa waguma. Oli musajja mekete. Naye nga ye. Kanfulume show ya mwengenda. Atula bambi. Wegusembye. Atula bambi. Musala ebigambo. Atusatutu. Okakiriwa. Fanya suri mukwejjukanya nti hey. Naye Kakalamu kulika mu lumbe. Okuva mu ddwa ya Isima twalituze mulabagana. Twaddamu. Ku madubala. Naye bini bambi wankuwa surprise. Bwojja mu ddwa ya Isima. Kyali kinkakatako. Isima. Tubeererewo bannaffe. Naffe bannaffe bali tubeererawo. Nakuwa omukazi. Kyokka kunsonyiwa sajja mu ddwa. Twakitegeera ekikyo. Nakuba essimu nga mbasimbudde. Wali wakafuna omulimu ku radio gy'okola ate ng'olina okubugiriza. Okubugiriza. Oli probation olweri tonabeera ku gundi. Okyeteeka mu transport. Sinabeera ku payroll. Okyeteeka mu transport. Ndi munnono naye. Okay. Munnange. So tubadde tusaba meeyo gyeko okwo ku nkofiira. Tukole nga tiriiko. Sale kubeeremu. Meya yankubira essimu n'angamba sigenda kufuga kyalo nga toyambala nganze. Kabeera wano wekati. Wai. Ati olaba meya kyankola. Yangambe mbu sitajja kunfuga nga sambala nga byayambadde. Anja kyayase. Ali lunabeera kwenda. Kimale lumu. Leka tukireka nawe. Weyisenga bayindi. Tike. Sani. Mwagala kuwamba show yange. Razi. Nedda Toleka nnyo Fugabbi wano. Toleka Fugabbi. Teeka kankwande. Kakalamu leo toyona na shwa. Tono na shwa nayo ufana ne banno. Mwana toyona na shwa Kakalamu. Chambala. Kati okwambala obambazi. Kwambala obambazi ovudde koji. Yisa kwata gundi eno. Kakalamu yambala n'enkofiira yaffe munna. Jimpe. Mumanyi Leta kalifitse. Munnamwe Sala. muleke. Yambaza Kakalamu enkofiira akufaanane. Kwata. Tayagala. Gwamanye ebyayagala. Okay. gweno siruwala. Gwamanye yangabe tayagala. Nange nganya okufaana na Sala owaayi. Tebansumbinga. Lwaki onyambaza enkofiira yo? Nizogenda mu court of law. Gwe wava bayitabe batya? Sebo. Lindako bayitabe batya ekyawa? Ekyamuli. Ekyabaddazi. Nze ndiwe mubende kiganda kasembe kala. Oyina eri gy'otera oyiteeyitira oyinza okuba enkofiira yo bakuteeramu eggundi. Onyambaza wano. Sala yampa omukazi ku lumbe lwa Isima abaminga wanje. Tasobola kati kagambe ekintu sisobola zira kintu bwe n'okikola. Era se bali sosola kwambala nkofira nga gutoyambadde. Nozira nenyama. Era ng'ensonyi toba njijjeeko wakiro ogiteeke ennyuma. Nange nengisinga. Ogiteeke ennyuma. Kitegeera. Ffenna tusazeewo okukola nga tetulina nkofiira. Musaze era musazeewo. Tusalawo Tobaale bagikwambudde naawe era tusalawo tukole nga twambadde galubindi naye. Ayagala osinika ebyo ebinnyo by'omwinamu amagezi kubuulira. Kakalamu mujja mukaali. Gwe. Omanyi omubi adduka nga tewali amugulye. Tandika sho tugende. Omanyi bw'oba olina kubanja buli ayita olowooza y'oyo. Kadi ofaaki. Nebawulira enduulu. Tandika sho tugende. Sho yatandise dda. Ayanirize. Mukabya si mmekete ngazi. Abange. Yaniriza. Gwe yono. Si mmekete ngazi. Weka kati twavaayo. Mpozi lwali lwa mukaaga. Kwoloote watule. Nga transport irako bini wange ngasimu nenge kyamazima Kakalamu webale kuba nsereko wa Isima Tandika sho. Sala webale nnyo kuba nsereko wa Kakalamu webale kubeera nnyo nsereko wa Sala kati malo gato omukono eno emikisa giyite mulumu watigatte eno emikono webale nnyo kuba nsereko wa Kakalamu Tandika sho naawe ebyesi ogenda wa sho yaffe weri ogenda wa onakwasa ensonyi kino ekibuga kalino ze baleera kugamba kigoza musingi faaza Sala teeka Sala njagala kulabako nga bakugamba Sara ebakwogeddeko birungi byereere siwulyako kibi kikwatako
nga bini yakugamba nga bini yakugamba timu yonna bini tasobola kunjogerako kibi era nkizudde nti gonna gabadde mazima ne bambi webale kuyisiza bubi ayiwa naye by the way okuva lwajja mu bulamu bwa bwani obwakakalamu obwe Uganda Uganda yakyuka kakuyambeko bikutuga obwakakalamu tewali Dubai kuli kali Dubai baje webale kujja mu Uganda Uganda webale kujja mu bulamu bwa Uganda boogera ebitakwatagana bakyuka anko twafulumye South Africa wakati otusanga nga yunule esenzi South Africa tomanyi bali bagenda okumpa oya out tomanyi bali bagenda okumpa this one bali bagenda okumpa katesereza bakwambadde banyambadde ebikusirisa mbimanyi tandika shoti onyambalidde mu mutima Kakalamu oli wamuwa essaawa era nabira ddala wano oyambadde bini wamuwa essaawa nze tonnampa Sara mpozi yanampa okuwaki ajja kuwa fe batwokyanga bakava ku Kakalamu yava South Africa nayo kyayo kandabe sawa gye bakuwa ntambula nayo ya golo ya feza erimu kirezi ngati nze tewalina kyewandi make up ate make up ya mujjawa ale video call video call wewe tosobola kwogera naffe okimanyi waliwo bag yali mu kilo 7 eyo teyalabwako okimanyi kuti kwolwo olunaku wetwali era wano olwasembayo nti essimu zonna ezavuganga zawangayisibwa essimu yadusa omuntu netumala so nga tennaggwa oyina amaanyi mwani yabagamba nti nze yali akubye ate tugambe kuba Salahani salani gwe gundi bakuita n'erinnya hani Henza Sara Henza era subhanallah kale mu butuufu ekyabalesezza kirabanga obwadda nakyenjala okubuuza semvula mukende obwadda nakyenjala okubuuza taito kyapalandi tandika tuli ku mukutu gwa Uganda byogera papa ogenda wa olagawa wena shoro eggulo meeting ziba za lwa mukaaga puleje zikadi zituwe abo batukoye nnyo gwe genda ndakukabira isimatule ono ndaba yafunye engoye empya yagwe isa yafulumye oba lero mwetesa za mutya sala we bale kujja bantu mumalo no muvoli muva kuona mudakoli tukwebazanyo Uganda kyogikoze kale katutandike sho isimateka ku kamera tutandike isimateka Kakalamu yagwe have you seen a best man best man kimanyi Kakalamu ayina omukazi mugenda mtuza mu family meeting anyaganye omubi adduka nga teri amugobikudduka ng'ani ali mukudduka wano mukutuula mukatebe ejinja ne bwe ligwe babega walooza nti bakubanja tebannabaloni bogera nemuseka muwozanya adduka ani adduse nziki bini nja kutandika okwogera ebibyo gwe bagambyeko nti Kakalamu tumugambyeko nti faaza abeera mu kigo tukutandike naffe kati oli tumusibyeko musajja agamba omuntu badde ku boda omuntu n'agamba musimani tekaawo ku muzikiti gw'abasiraamu waliwo gw'abakatuliki tutandike nammwe okubogerera wamma mukuliko eyo mu Yidi tutandike nammwe okubogerera ate kati ffe tubogerere mu mulabe mwe munasigala wano tubogerere waliwo atakimanyi sirabangako Kakalamu bulamu bwange bwonna ng'afuluma ng'akola ki full capacity tukuwayire tukugulire mazima esi yakoze ki teyakolera make up of South Africa mu kisawo apana ezo sedizi sizo yali mu kifana yu jacket nga black eringero silver wajimwazika wazimwazika zino Louis Vuitton zino shedi zange nze azegulira tuwe kifana kimungo ozirina ekikadde abave kona itandika mwaka kigogero tulako ekifaananyi oyagala guliwa bwenna abatulaba ono bamundekera ono muto wange ne gano gonna bakulya muddo olukwe olinya Louis Vuitton naye tunaamalako olidde kyebatugambye Louis biki Louis zito nebonyirira nnyo omwana gwe kambabuulire bonna baali basama simanyi namwano naye nga bwebamala okwasama kayo olina ku nnamba ya Saala eyo bakulyamu dda olukwe layira Kakalamu ategerako nti yagenda South Africa
Kakalamu yankubira ali eri nenga Kakalamu timu eno ogiraba tosola jeti kapaka sausi. Bayasookayo. Nedda nze nagenda byaki. Yego ogenda otwalani. Kamalo Switzerland Denmark. Waganda Switzerland. Denmark. Kayo wande. Okujjako gwe Sala bano bakimanyi nabagamba dda. Paase eri wali ku ofisi ya Anita. Wandetera chingo ogamba bakundekera nkufaako nnyo. Ate oli ose n'oyogera natidde buti. Akuna yini uli. Kati nga waŋŋambye era kankyogere. Kaka perfume kadde ka Calvin Guninga nakalese naye nga ntya Kakalamu. Baŋŋamba Kakalamu yakutaddeko ekigo ate tutya alina wamazzi njogera amazzi. Abaddewo. Gayira nammwe. Niwe yagende South Africa naleta ensawo bweti. Yalina kilo 17. Kakalamu akugana kumpa kyondetedde. Bannanga batula kanziruka kusiima. Natuse ddaleete. Era we Kakalamu akugana kundetera kyondetedde. Kati okusinzira ku embera nga kireta. Musayagana okuddamu okunkyaza. Bini enkolagana yange ne Kayanja ne Kayanja woleta Kayanja togatta nawe kati Kayanja avuddewa. Neko mwana gwono osobolwa. Kati Kayanja zejjeta mu binene. Nawe bajimanyi. Neno eseguya. Enkolagana yange ne Kaye ojimanyi. Ekyana kino ky'amaanyi. Omanyi tuvudde ne Kaye. Naye gy'omutwala omanyi. Omanyi byetwogera ne Kaye nga sibya kamera. Era abantu abasinga bakimanyi bagamba tubikwasani. Kae. Twayira taffe twabimutika. Naye alhamdulillah nze njaga nnyo obere appreciate. Njagala obere appreciate. Muboozi tulina ova bankubye ennyondo wano bani yampisizamu ebbulooka. Ani? Amajini. Nina switch. Mubaga tuwa surprise. Tetugenda tandika kola nga waliwo abatukubakuba ebikonde by'omubitalaba Kampala by'omukamera. wakina sevede salolooza. Lwaki? Ayina eddembe. Gwe ngoyina nnakko. Ayina ki? Okuba emirundi ebiri n'emulungudde. Naye nga bannaye Tandika show. siisa teeka ku kamera tutandike show. Yesa ogeza Mukama n'akuvaamu n'otematema ebintu ebyo. Abanene nateeka ku kamera. Ekisawo wali okireetedde. Soko tandika show. Alindako. Ekisawo kyemwogerako. Kyamulowooza nti kyajja eno nga neno tekyatuuka. Kyaliko Sala Gava. Ekisawo kyalimu. Mukazi w'omugagga Gava. Tandika show. Wajja n'ekisawo. Ne Kakalamu omusajja w'amaanyi n'onene kilo 17. Ene katateweza yadde kilo. N'ojja mu kilo 10. Sala yogera amazima nga tobikkirira mu mukwano gwo. Kakalamu talina kye yakuwa. Nkoye okwa. Nze ne Sala ffe b'otaawa. Gwe bakola ndi 10. Ati ngenda buumuno. Ye bane najjukidde ntya. Okyazirina. Sente zo ziizo. Zino zaawa. Katulabe. Bampa abantu ab'enjawulo. Sirandiza ezo. South Africa Zezo yagamba nti yampa mmeka. Yagamba gwe yejjirako. Naye nze ndifala nnyo okuggyako 10. Zezo oli yamuleeta essaawa miliyoni ezi. Nze nampa landi 10. Gwe ng'akuwadde make-up atagulika. Gwe n'atugamba akuwadde make-up atagulika. we yabagamba. Make-up galubindi za Louis Vuitton. N'ebirala simayo ba. Perfume ki baba batya. N'essaawa waliwo ka smart watch. Kale muna show ya leero. Kale tandika katandike show. Ndabika okubanga. Kwata landi zo. Asigaza sente. Tosobola kwagenda South Africa n'ompa landi 10. Ng'olese eriyo n'abantu bayayana bambi bini. Ate Kakalamu n'akola ekintu ekibi. Twakunyigira. N'obagageza okuba show sebo nodda ku bulino ogwa mu ssente nga mpitirivu. Nabana nfana sente nga bolese no tutulya nkuta kino tushogere ku kamera Kakalamu nange tewampa ku sente za Kakalamu oli mubi nnyo twakwese tugamba Kakalamu bw'okomyewo oli aguza akataka kanzi kwate sala enzi yamanyi agenda ozikolera baba obutono sagala abawagizi bange abe South Africa Kakalamu kyogamba sente zaweddewo naye banzereke twakutwala olobinge sanize mudize sente zo Mr. B ako bintoga na sente ku shoma lo tukabiri nga tumaze anko tugenda mala ku bere no oludde tugenda mala wano okabe wefula tazagala tunogena mu katogo baba soko tandike show twanirize bane mugulikeyo kuyidi sibwe twaniriza show ya kanjanirize kale wama yanirize abananga balabi baffe sibwe batyo
Oli ku mukutu gwa Uganda byogere tukiriza Enoshea luzungu kwa. Bale jaja kati janjule nawe tufukide. Abikole. Omugenya yanjye sako yanjuli kaba ntu ko shoya for. Abikole. Our dear viewers. Boss, omugenya saka kwa yanjula. Atonganya mwaniriza. Our dear viewers, you're most welcome at Uganda. No bambe yabusobola okujira saazi no. Our dear viewers, you're most welcome. Sebo ebisanja beba ya wiki. Bale no muzungu katika namwe. Nina lead of opposition. Museveni ayogera buli kasaya kyogamba. Ani lead of opposition. Igweri loop. Kati kwolo nabadde mfiridwa ngeze mukyalo kati Museveni yogera. Tebamukaka. Mukase. Covid yamukutte. Mama nabanja. Asirise nabanja. Mama nabanja yogera. Taliwo. Asya nagwa mukulembeza gundi. Taliwo bamusindise bududa. Kola kukulaba be bakubya amasase kasese. Segirinya gira. Ate kono yole saba sali mu government. Amayanjula so. Awali sene viewers. Awati. Kati obataliwo gundi ayanjule. Kisaliddwawo shetandike nga teyanjuddwa. Teyanjuddwa naye. Meya inotuulirako kapalaga baby. Kapalaga baby yo yanjule. Tukubyakadde shetandise tutututu tandika kwanjula. Our dear viewers, you're most welcome at our Fridays, Freestyle Friday. We are here as usual. We have a guest today, even not a guest, but a family member. Not family member. Membership. Family next of kin. Our visitor today. And she's known as Saragava Henza. Sera mabasina mu munene sinza jogera. Oyinenge jogera tada sara abantu obogumiza oluzungu lwemetoloka. Saragava Henza. Henze. Era banna oluzungu dabana muveko. Mwaniriza omugaye boze ku bantu. I want to welcome Saragava Henza. You certainly start. Sinaba litegera gye lifu. Gafa kigwaga tuma. Kigwaga tuma. Kati gwali kale yagamba galiwa. Aida bata bayiri nyalega batambulira mu bibala. Pia apple. Nkenene. Ebifala kifale kye musize mu shoya lero Kugambye babyona. Kale mwanirize. Tuwera batu kisangule. Mwanirize gundi introduce. Kati ani aletete mbusho ya mu luzungu. Fe. Ene kwanga nzali fuga. Era gwe lindo mwezi okujogera kujaga tuli mu Luswahili. Yes. Kati gwaddako. Badilishe wano. Introduce our guests. Introduce our guests. Kali, our guests. As the Lord Mayor said, let me introduce our guest tonight. Just to say hi. We introduce. Hi, who are you? What comes there? Whom are you What next do to we? here? Yes. Why are you here? So, Exactly. Here? Exactly. Are you married, single, searching? Exactly this. Please introduce. Who is among your favorites here? Your time. I don't want to move to Manjula. So, ladies and gentlemen, let's welcome our lovely guest, Saragava Henza. Let's welcome our visitor. Azikuba bulijjo. Let's welcome our lovely visitor. Zikube bwepwa. Your time, sir. Ngasimanyi luzungu. Mubuliri ng'olumanyi. Wantwalayo dda. Anko, Meya. Uwa. Mubuliri. Meya. Ale kati kitosoose kumbuli. Mubuliri watuukayo dda. Asito. Tumanyira naawe Ani Meya zagala kuswala leader of opposition. Yogere ekintu nga nkimanyi. Kyokka awo wambuli ne nkubuuza what are you doing nga ndi ku simu ku WhatsApp toga nti I'm sleeping right now I'm sleeping. Kirwa luzungu. Era oba olinya ekitanda oba ne weekola ku kitanda n'ogamba oh my God. Ogenda fuga Uganda byogere indirect. Njifuga era indirectly. Okay, we introduce. But wagambye awadi awati. Our dear lovely visitor. Oyina ke wagambye akabalabya abalabya bayita batya mu luzungu. Subscribe gundi. Our dear viewers. My name is Saragava Henza. Dinya liteke mu kebigono. Saragava Henza. My name is Sarah Henza. I'm here with this one. Meya. Meya, the stomach is over what? Tolingeza. All big every time eating. Sigaza abatonobo. Totya, sigaza abatonobo. When motoka bagita golf.
Chichi na ulacha kulira munji. Genda maso. Even here, we see Uganda byogere and the what? Goza na mujjukira. Hapana. Avude kusi atade kufa bakopi. And mkopi. Yetu bala nze nja kono na wansi wemeza ya keki. Mugendo okusala muloze musala keki. Keki musala nze. Ya birthday. Friday amenyumira nnyo. Birthday tuse. Muletoka kunakula Friday ndio esunga nnyo kuba temuwamu yadde ensonga y'amagezi. Kakala musoko obuze ku mugenyi. Kakala mtu abagamba. Muluzungu. Nga mwepapidde. Why? Sirikira muli ebinyo. Fengano tupapira papidojo. Tugambe nti muyinza okumala essaawa 2 essaawa 10 nga temwerabye. Kiki kyemukuyeti? Ono si mukwano gwo. Toli mukwano gwe. Toli mukwano gwe. Salo no si mukwano gwo. Mukwano gwa. Ana mantanta yini mukwano gwo. She is my blazer. Yes. Blazer. Yes. Kati Fuka omuntu akwagala fuka muntu omu. Nze nafuka muntu omu ne kamera. Kale tukole. Era nze ngabala banze nze bini yenze. Muluzungu. Twakanya wale abunulira abatadde. Nze meya. Nja kwegumya. Nze meya. Tusobola kukola. Kisa kiri kitya. Luzungu. Kakalamu. Dida balojja bavunda kati yanizo omugenyi mu luzungu. Nange njogedde oluzungu. Yes. Tomukwata nnyo mu ngalo. Oyina naawe nnyo ebbuba ate bw'oyagala otijja. Banaye katukole bano mubesonyiwe. Bye boogera byonna bya lwali. Ani gwogezaako kakasa kayanja. Kayanja mukwano. Linnya likusoma tusenga kitegedde. Kayanja ki? Kaye muyise Kakalamu oyagala nnyo okwanjula sho kale tujanjudde kati kale tulizaako ki? Kale bulijjo bwe twanjula tulizaako ki? Tumaze okwanjula. Kale tuwa omulamwa. Anti mune freestyle kati mwanjula liso gyowalira script. Olio seno jja Sala. Waliwo omuntu omwanku. Ane dozungu lubadde mu introduction bannange. Kaina kyatuusa. Waliwo some people ankubidde essimu nga kunjja ku interview. Ku nsonga z'omuwala. Waliwo ani? Some people. Omuntu omu. Some person calling me, I want to interview. But then mugamba to which topic? I said, nti topic for political. Konze to do what? To political to publish the way gundi private parties. Konze. What next? This is not good. Sala Henza oli mukazi. Abayimbi abajja ku stage ne batukunamira. Kiki kye mufa? Toyagala kukudagira. Eggwanga mulitwalawa. Mbuza gwe. Munange no twali tumalingala ayira. Twagamba mbu yayina tubuliranga kifino okwogerako. Bini mbadde nkubuuza. Wolaba omuntu ku stage nga akulaze bina. Owulira bubi. Nnyo. Abakyala bwe tujja mu bivulu byammwe abategesi. Sala Henza bwe tujja mu bivulu by'obotegese. Gwe tomanyi nti mumanyi tuguze emmeeza. Temutuguze emmeeza. Bulungi. Nti emiliyoni 2. Twalugenda zitulako na mbwaza ffe bana bantu bafe. Bwe nkwata mama wange ne mugaja atugende mu kivulu. Ne tutula mu kivulu. Ne tutandika okulaba omuyimi nga gundi, omukyala gundi oyo. Najja n'otandika zinoti. Kankugereza si bya ddala. No zinoti. Nga mama wange ali wali. Nange ndi wano. How can you feel it? Lwaki obalise mama wo? Ekivulu ky'abakulu. Mutwale mu kikadde. Kisaana. Mutwale mu kikadde kya Afrigo bakikola ekyo. By the way, ensonga y'abayimbi n'okwambala nze ndaba nga topic etagenda kukyuka. Abayimbi tebajja kukyusa mu nyamba. Tugenda kugana buganyi kujje. Mujja gana buganyi kujja okusinziira ku muyimbi kubanga kati abayimbi sigale kugenda mu misa simakula. Ya topic gyaleso balese. Kankubulire. Tetugenda bakugayeruzo olise we producer sebo yadde twakukwasa. Toyisa producer maso bannange. Yadde twakukwasa. Fatusolo yimukale tugikulekera. Producer twogere kuki? Yogera mu luzungu. Gwe danti damo mulama gonna mu luzungu. Yakutegedde. Nedda natandikira mu luzungu ngamba this person calling me for discussing. Pretty Nicole is not a musician. No mala logamba bakazo okweyogotola mu luzungu tubitegedde. For us we don't know Luganda. We understand English only banna. For that and this panel we say the Friday English. There's some people that there's some singers musicians in Uganda that, like a woman. Like who? Like a woman. The name. Shakira. We come to stage performing, just dancing to bikini.
How feel it? How? The same dancers to gravity. We come the same katete. We going to like the big bumpers. Mama. How can you? I pay my money. We come to support you, but then you support me. Kunkunamira. Kugenda na bisirani. We going to the be finished. Go on the classes. Baby diamonds. Meya atamuse banange akanikidde mu kitundu kye. Lwaki azze n'ensonga eno twamugamba yamala olayira. Nze nvunulira bali eyabatanapika. Kakalamu otukuze bubi. Munabeeranga mweyembera mbaleetedde ono ajja bajja. Bana ojja kunda ku kamera yisa atuleko wano. So mu mbeera bw'eti. So what? Ogenda funa omulimu ku BBC. CNN CNN ngogenda zungana Luganda. Mweto piki kale gweyo. Sina kantana anti byenyonyola abantu meya nyonyola muko. Nawe nyonyola be Canada. No olaba nayo ataso tuyana tujje mu kisweta. Oluzungu lwatuyanyiza Je manyi kati sala akulukuse. Tamunda bati njogera nnyo naye shoyo Akwato lero tatadeko backup naye wandi bade kati. Shoyo oluzungu tekoleka. Sala se oli ko likino. Let's go on. Oli ko likino gemaze. Holiday, let's go on. You know this man. Wait, by the way, let me tell you one thing. You know this man. To do what thing? To do Discuss about the topic. You say anything to my topic. On which topic you We discuss us. We finish it. English is over. Yes. You contribute. Sala English is over. Yes. Sala English is over. Please go continue. Yes. The English is over. Continue. Yes, continue. Contribute. I'm the host of this show. So Freestyle Friday. Continue. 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 The musicians which come and the performance bam bam to dancing bam for bikini Shakira. You come to and another people, another musician woman. And another musician woman. You come to pay the table with the mass of Mr. B. And my daughters. And my daughters and are shaking. Shakira choke out. Shakira did what? You, Shahen. Can you go to any event and your family? Yes, I go. It's my family. But the musician comes, removes bikini contribute. You say what? Amalize for topic here now. Sembalengero kugamba. Kyonzo gane bazaddebo. Meya. You are going your wounds. Your parents. Muteseko. We discuss. Discuss. Sunny. Lead of opposition. Yes, by the way, it's like this. Me, I do my role as a moderator here. So sometimes I pinpoint, sometimes I give. Which Anita among speaker. Tegena mass. Kubanga mutesa bavalo speaker yakwata nali okawezo muteso kuba mutesa ali kabako naba. Okay, time for Sun K. You give us your good your opinion. Moderator kola dina opinion here. Don't start your don't moderator kati sikwa chumuko moderator uchande buchaji. There is no moderator. Moderator is here. Let the same taba ko moderator. Moderator bikole. My country is my president. I'm my mayor. Please Uganda byogere I'm a leader. The rules have changed. You are not moderator. You are on the panel. The floor is yours. The floor is yours. Bafuze bubi. Nedda. Abagamba nti Kakalamu yaddako mu luzungu emikono waggulu. We take the majority. Majority of vote. You continue. What's about your mulimu? One moderator go. Application Continue. Kola wasala chaisemu kitegera. Newe wawanya. Nze natuyanya oluzungu. Continue. Olabanja sinayogera ntandise otuyana. Continue your opinion. Wewe kama kale bina nze ngenda kuleeta omulama gw'Oluganda gw'osobola. Soko leto ko Oluganda. Contribute nawe. Sure John natwagala genda twakoye You're from South Africa. I'm out of points by the way. You have not said we don't teach in a class. Don't you go to I'm out of points. We don't enjoy in a class. Which point? We don't enjoy in a class. Which point have you said? Which class? Here. No, Mr. Mayor. Don't you go to events? You go. Don't you see those musicians? When the musician comes, we don't not understand the topic. We don't understand the Have you not understood that topic? Can you try to elaborate more about it? Again. How do you feel? Not you this one. What? I'm assistant. Pardon? Hey. Okay.
I said, how? I asked it. How the musician of woman Uganda, like Shakira and another people, we come to perform in the stage. We touch in the big bambas. We showing the people. We dancing the picking, poo. When people dance, who's dancing? How you came with the family and the children? Who's dancing? The musician. Like Shakira. And dance, queen dancers, people, musician, like gravity something. Yeah? How can you? We come enjoying your show. We pay. We support you. We come. We putting your bumpers. How to? Is it a concert? Is it a question? How do you feel? How do you feel? Is How do you feel bad? No, how do you see? That is a Uganda they're going to Guero or abusing another children people. Children, give us your opinion. Now stop laughing. Mr. Counselor. Give your opinion. So it's a question or the feel? Give us your opinion. Definitely I feel bad. Give your opinion. But where is Uganda to next generation? Going. Where are we going? Where are your children going? Where are we going? Where are we going? We're going where? And these children, where? Counselor Kakalamu, you're the one. The parliament has to go out. This counselor is dormant. Okay, dormant. What of so can you just go on take? What was the question? No, the thing is, no, the thing is what? And we are going to bikini. Boom. Artists. But Sammy, don't you want it? Bikini? Yeah. Who doesn't want bikini? I don't say the what bikini. Are you what the shed the picture of Uganda, the younger generation? Hey, what? They're going to easy. But now, sina katambala ko yutu yatude mu Uganda. Kubani sabisiyaga. Banna nedda bwe siyaga kachaluzungu bakirye. Tugende. But Sammy, don't you want to be bannange? Don't you want to see? Bwe bamugoba mu parliament mungobe. Banna yabatulaba. Bwe bali tata. Okuva lwe nalayira nina mikwano gyange gintukidde nga tegina data giraba shows zino. Enamba ng'essimu erizo 750 9986 gwaga otuyambako mpereze data abantu bange. Eza data baziteeka ku iyo. Nati kati abantu banza abafuga nza amanyi afuna n'atafuna. Abadde abazze. Kati abo ba Luganda n'aba Oluzungu bagambe. Obanyonyole. Munaye meya. Banyonyolere kiri kyenvadde ngamba mu Luganda. Mu Luzungu. Anti gwe meya ate kati obuyambi abo. Ono agambye agenda muwa ku kasente. Ekya data. Banyonyola nti. Nnyonyole mu Luganda. Mu Luzungu. Kyo nnyonyodde mu Luganda. Era nange je abantu benchikirya meya. Badde manyito omulamu ogwo. Abantu benchikirya balo babaka amasimu nga basuwa free gundi Friday no freestyle kati waliwo nga tubaga tubakwatizeeko obasobola ofunayo kayiteero nabo basobola okundaba not musavutano mukaga kirana munana nina mukaga mutano basoke data ate data agenda kukina data agenda kuki zolezo abere ku simu tunanoonya omulamu ogw'oluzungu gwaweddedu. Obulamu gamba kisalayensi. Obulamu si bubi. Obulamu busanze otya? Kuva ki? Obulamu obusanze otya wiiki eno omwezi guno menya. Anti bati tukulaba. Obulamu busanze otya sofa? Obulamu bwensi obusanze otya sofa? Obulamu neeyagala bw'olaba nine wannuma. Kati muna ebikuluma bikwetimba ku mugongo. Kati oyinza nze ne wannuma? Nyenjala. Wali owonye ku njala olinga kasaanyi. Okuba meya. Mbadde nga bavuga enjala ekuluma bakuweerezeza KFC soma enamba. Waliwo asindise message wano agambye Sala jakoko galubindi message ngezima eriwa Sala maso kuba evegensi go bakulabe bulungi sitwa njogeza kufuna nenge jolo lambo wote sitwa njogeza kufuna national ID naye shonga yakunyigiriza. By the producer, twagala kuba muntu kafana njike tugateka ku social media. Yes. Wow. You are like a good. Yalonda. Evo yalonda. Meya,
Mayor. Mayor. What were you trying to insinuate? Insinuate? Nothing. Kati nzizeko galubindi zange. Take one. Okay, Mayor. What were you trying to mean? Meaning? Jicho bado kutegeeza nga jeko galubindi. What were you trying to insinuate? Amaso ganuma omusana. Omusana. Ziri mulenzi yambala olabe lwakinza mba. Tamuli lenzi. Tosajjo. Olemesa bulemesa. Teteka ko kale. Zava South Africa. Mukabya Junior yazireta. Zava. Ojja byogera. Yagamba zikula Dubai. Muntu ali kwa Yemboze le kati. Ngambye Mukabya Junior yazireta. This Mukabya Junior we know. Who two people? Yes. The two. And then he came back with 17 kilograms. The 7 you got lost. He brought before. Omutufo jamwogera. Thank you. The first going to sleep. Omutufo jamwogera. Sal. And mama. No, who blow because you going to this one. I will tell you after the show. I know that sir, even but you go wakati musheno. We don't hide the good. Dulieno. Nesala sinza mulirana n'enjogera. Lwaji. You have to be free. Mbadde ki nkuwunyira. Ndi muntu. Meya. Ntebe yo nzito. Yulira obukulu bwe bwabuli bwe buti. Mbadde mpulira omuliro. Alenzo bedda bwe nyanje Kakalamu mpanika. Neka twanuluizo okumaliza asize mukogera ekigambo. Oli musajja. You the man of all seasons. Gotandika Uganda byogero okimanyi. Naye nga bambi katudde ku mulamwa. Twali tuyiya bulamu. Walba bankwata mpiso mukono mu ndabiwa. Yenkovu eno. Ate buno boyambala bwaki. Bava South Africa. Bono ngaba leta bukadde. Anti ndudde nabwo. Mama lwakuba mafu ko ina galumindi zikyali mpya. Okabya yabawasirivu oligino. Kaji akyusa n'emmotoka. Tinti ali muli esimuli. Abayitako n'olwozo alimu. Ya Allah. Tutambuzeeko naffe. Tetukolima lata. Tedere mukozi. Nayo ntaliso okutegeera nti Kakalamu oli ku birabo byaffe. Eno sho si yakubiri nga baginkolerako. Ya Allah. Naffe tugemulire. Tukola bulungi. Tukesya nembeso nyi wale. Bane mufe mu sala yange ni mukusaba. Ya Allah. Tambuzaako naye nkomewo nkyusa obulamu. Nfune omukuumi nga ddala mukuumi. Nfune entambula nga ntambula. Mbeereko nga nange ntuukiridde. Yambale ku ngatto. Ya Allah bannange. Oyambale ku ngatto ya Rabbi. Ya Rabbi. Nga South Africa Gucci. Nga ne munnanga ali mu Lebo, Louis Vuitton. Era. Ya Allah. Ya Rasul. Tugatte emikono. Tugatte emikono. Osanga natuya tuli babiri. Maka yerebo shataraba. Ya Ramma kasekiriya. Oh ya saka nterebo. Ya saka kata bobra tete. Ndabe embaga. Ya masekete. Yeno jondaga. Yino njirabe tugatomu. Togatula bagole ya masekete. Toja chaula ya makakasete duko. Kayerebo shat. Emukole. Nina suspendinga sheno week ejja. Nze meya. Salo jakola. Gwenda mafule tuli kugenda. Gende South Africa tusolozeemu. Lwakuba kayina omuzo mubi. Bwe kaba kagenda musize bweru. Bwe kateeka kamera ekimizo kagenda nakyo. Tujja kozesa essimu. Genda de South Africa tusolozeemu nti olina orphanage. Orphanage yo. Odooki tusobulamu. Waliwo yali South Africa yatugamba mbu batusindikidde tuition nze naawe emyaka eja. Kusoma. Tambika eriwo. Kamugenda kusoma ki? Tuition bampaako ssaawa. Ensonga eriwo. Ensonga ya TikTok bannange. Friday ne tetusobola kukeera ku macha kugivaako wano. Ati tuwogedde ku nsonga. Nina promoter gwengenda okuboga omutwe gumulinga naye nga mumanye ebiseera ebisinga kwe tubeeramu eno ensonga zaffe tuba twagala n'abantu bali eri abatakitegeera bakimanye. nabo bakimanye. Era ffe enteesa yaffe eyawukanako okwo ku ya bulijjo. Sana si muntu. Era ebiseera ebisinga bwe tuba tutandika tuba twagala nnyo ne mutuba ku view yammwe ku ngeri promoter bwagamba nti ayagala TikTok eyonoonya abantu mu ngeri emu oba endala. So Sani
From your side. Oyo gundi yatwade na kuchenda. Oyo anti abyogera yatwade na kuchenda. Naye siwe tubadde tugamba okutiisa ati. Anti bado ga tutisa. Anti yale so mulamwa. Tiko ikoze ki. Ngenda kuddira soko malize. Anti uli yale so mulamwa. Yasigata yakule sigata tugogerako. Basi. Yatwade na kuchenda. Kati nze jogera ba TikTok. Twogera mu side eri abatategera babitegeere. Twawukanako okere. Bibannyonnyola basooka babitegeeredde nyo tubuuze. Anti byogere kati. Mu luzungu gye tuteseza. So kati omulamwa ngwanje. Ate omulamwa yagulese mu luzungu ye. Kale yogera. Nga leero temuguze KFC. Kyekibadde kikuleese. Soko malirize. Wezize lwe mutalya. Okamya ennume. Wabula zino nnume. Ate ovanga ku nnume nga faamu yakala musana. Naye mumanye kyantuukako. Omuddo basomba musomba. Lumunga mbuuza ente eno egibakama nti akana bikagira bwe kati. Kabikola batya okufuna amata ngena nbikola mu ki enkazi ente nengigonga ne mujja machi amata kati tuba tuli eri wakyamani na mutale nga tulunda kati ekirume waliwo ekirume nga kyaddembe nga okiwewe nga kyaddembe nenga bino tebiva mu mata nga nyonka kyo kyavaamu ebizizi Nakama kunume. Wali okutekubo ki. Simwe basayiningide teeka. Nenda lali banyije nume na yeyo egivama amata. Yukira ina ka pipe wako. Kenda kwala nenga nyoka. Wa modu zizikatu. Ngatubunya. Yogera wabadu. Mu Luganda mu Luzungu. Kale yogera mu Luganda. Mu Luganda, omulamwa gwa Luganda guba gumu omulala gwa Luzungu. Kati abyo ebinyonyola mu Luganda mu Luzungu. Kale ka mu Luzungu. Nedda sikutta. Negwe mwenyini yakireta. Amateeka gakyuse. Abantu aba bali ebweru abagenda ebweru nga bagenda. Basooka kyogera mu Luganda nga bagamba bannabwe nti bingobereko. Tewali yagamba bingobereko ebyogenda ebweru mu Luganda. Bamaze tuuka era Ozungu ne tulabuka we bakolera. Tugere Masa. Nze Jessica ngenda mu wiki emu. Oya bitandise ina yetonzi. TikTok baagala bagijjewo. Kipromota kiri awo. Olulimi lukyuse naawe. Anyiza. Kakalamu toli ku TikTok. Temutera kuba bidi ne science nga mukoze live. Temukikola nga kola live babiri. Nga muli mu motoka. Kati live ya TikTok waje kweka. Mubeera mu private gundi. Mubeera mu private. Ate nga muli mu motoka tokola nkola live mu motoka. Ne ka science mu. Yogera boss. Bobokola program zo kusimba. Tobeera ku live. Yogera. Tosoko dem tukubuza. Tokola nkola live mu motoka. Public. Ate no yagala tuyogera. Tukola. Ye wansa yokeri kubeera. Webale nnyo. Bane mulo genda kufumanya gunde. Kati gwa yogera tusense. Sala ogenda kufumba. Yogera. Nange nekwe bato nkote mu ngalo. Bireke. Bini gwaddako. Mama moduleta ngota bushi. Empaze watali ofuga. Like maza. Like father like maza. Ne mchimanyi sobola bago bakumukutu gwa Uganda byogera. Osobola ndala. Osobola. Ero osobola go bakaba. Ebyo fetu byogedde. Sani befetu byogedde. Say holoda. Ebyo fetu byogedde. Ya Allah. Tusoboze seko fene bili na fetu fene CEO. Njabago bakumukutu. Yayila. Sonyiwe. Nza minister kwa tsempisa. Yayila. Ani amwadogu wa minister. Kati sebo yagabira kabalala. Mama nyama. One phone tong ona. Ye. Modulator. Modulator tukose chiti. Nindako. Bili aina kayogedde. Yechi. Ebitiba bitandika. Akagamba. Fount of honor. Fount of honor. Yatyoyo. Ebitiba kubitandikira. Yegwe nsibu ku omulandira. Nenge ebyaddala. TikTok making obulamu bw'abaana bungi. TikTok ekyusiza obulamu bw'abaana bungi. TikTok eretedde abantu abamu okumanyika. Nayagala TikTok eggalwe ali ku TikTok. Ayagala eggalwe naye ali ku TikTok. Ensonga zoogera ku TikTok. Ffe tumulabulabula buziffe. Aggale. Aggale kale. Kwe kokutesaako. Omanyi yagize nayo. Abanga yagiteeka kaggaji. Ye buli waagenda ayogera nnyo. Ffe katumugambe ekigambo kimu. Aggale. Gala. Ye lwaki ekikunyizizo osooka kitugamba beerewo gala jjako switch yaayo. TikTok. Mubaze. Kiwedde omulaba tuleeta omulamu. Kakalamu. Friday freestyle ote tugiteeka mu miramwa gye gitatugasa.
nze omanyi wiiki eno abantu badduka ku media nga bakola za account za TikTok kuba munsinzizza amaanyi ne munkola bye mwagala guno gwakubiri naye ogwokusatu ngenda baleka mu show mugikole naffe watukolako ekigambo awo watuleta application nga tetwetegese kati nno kale nange yankolako ekyajabu yantuzako mu interview nga seetegese eyo katono banzite ye eri gyeyogereramu ebigambo eyo nze naliko ewange nesoma comment nnya nenjagala mugambe ekigambo ne mutima negwamba sooka omuleke namukubira esimu akubulire musaawe munga mukubira esimu 10 kati naffe sewe tuli mukuta offline givaamu giveemu nedda mukikoze nnyo emirundi ebiri guno gwakubiri olina namba ya Sala ali iso olina namba ya Sala gwa mukubidde yazze negundi mbadde nsoma ku mulamwa guddako list producer abadde ngamba nkusirise nedda bali bategedde omukolo ogenda obbaawo kwe kujja bwatyo kujja mu ngeri zikyala Isa yali abaddeko bwatyo we don't you see even the mukulu the elder is tulinawo are you marrying me azaayo ensawo yange gwe tulinawo ki ango tulinawo ki are you marrying naye olunaku lwaleero kyemaire ogenda funa kabaasa teri transport yaitula mu buutu onalebo ata kati sebe motoka nagikoze central loko kasitagulawo nayingira kyakutesize motoka nogiteekamu tikiti kati sokogire isawe eggole tugende egi ambulance 075688 balina obulukusa lead of opposition gwa TikTok omunsosola mulama mufu eyagula esego mutategereza ye mwenyini mufu ate omuntu wegenza Kakalamu omuntu waba natera otuuka ku mugo gw'entaana alina ebintu byaba atandise okola ebintu byebikiro bw'aba mugezi asiriwala bw'aba musirwa kwayo gundi gyokoze kubaddeko abantu abo bategeera abadde asooka eri nowa wakati niyo bali kiti nemwakyazizza oba mutaddewo ligugulyammwe gwe lino jalaba content abadde akubuze noyina abantu bokyazacaza nga tusose twebuuza ku producer Muboozi si Muboozi sooka owulire tukunnyonnyola tuwulirizeko nga tukuwabula abatulaba ku Uganda ey'enkya abatulaba ku Rasta Sun office bane jogera gundi bulungi Rasta Sun case office emsanko bin nesi aina si otaina chano si ene yamu ngamba kutonda zala yo mwana eno ye yamu ola todo inayo kana kako toinayo kachanoko yogera ebya chano yange mbiveeko Sala Henzi producer jajiteekako aina Sala Henzi office tukyazizzaako olunaku lwali tukyazizza omugenyi waffe Sala Henzi naye njagala gye leero atulemu musheno mumugire naye timumuleme muwo omwaganya okukola byalina okukola tukyazizza Sala Henzi Sala Henzi tukulabako mukwano bana tumulemesa byabadagero abadagera kuba mpere Sala Henzi yebale ona ateseze na tsigalo kugoba ku mukutu kituufu Sala Henzi tukwaniriza nnyo eno freestyle Friday next Friday tugule KFC badnaye temunumyanya batugana kuda mukola nga tulya abantu ate munaye gwe gatotafuka mukama waffe bali kama baffe kati kamera bwevaako watu werezero zo ubangalo kamera bwevaako njabbagoba ku mukutu bane mbajjukiza ate omukazi kasa yayimba bintu byabba bigwa mukulu bale osome namba tulisewo tugende bwe munaba temutize mutulaba ku mukutu omanye kati wano tukyali ku probation tetunabeera ku payroll mukakitaffe taata yalese mama omutole gyatukola buli muntu yali kuliddako ku step mother kale gwe kugalawo show atoganye namba lindako ogalawo papa agendawo from here to where bamutwala eri wagatuggalewera tuba tujja kuggalawo tuggalema gabe namba enamba ng'oyagala kubanga otuwa ambulance yo mu kibuga kyaffe bw'oyagala okutuwa obuyambi bwonna mu kibuga kyaffe kino nze ndi meeya ngenda malako omwezi mulamba eri 0750 90 9986 0750 90 9986 for supporting us your region or our city please everywhere we go joli yonna supporting us enamba ereetaka ya fadi
ekibuga kiterere kibe clean naye abantu bange be mu kibuga kyange kire kya Uganda byogere katusubire nti muli bulungi mbafuze bulungi sirina buzibu bonna muntuukirako munkubirako ate bwe mundaba ne twogera so everything that good every people is a good every job they are but tufunye omugenyi wa Faisal Enzo lwaleero akomewo yanyumye mukyala mulungi nnyo akitala okuyozooli sekyo oli ono akiri lwakubane kati amateeka mayitirivu mugamba mukuza madubalo najje ani abyogera eyakulayiza kuwejjeeko amangu ago odde South Africa odde South Africa abe South Africa tufuneyo ka invitation omukulu mu mutwale banna katusigaze mukakitaffe tutwayo kasigaze step maza kale ekyo lesi kyaki kale tubalirize was necessary omalirize sebo ne loop awereze osse ekintu kino loop teekayo kati nze ndeke bubaka kyobwambulance babwogedde oba opposition sene bazigano yingira mu ggwanga tofayo kateekayo katuleke tofayo basanga banatuyambira bannange lead of opposition ku government eri ya mukama wange naffe twetaaga okubaaka abasumusibiddwa tubeeko nga tuteesa ebintu bibulikika osobola okufuna obuyambi n'olugamba nti bannange lead of opposition muguliddeyo akamotoka ka spasio UBE kabeeraawo nindako ogula ambulance mona atambulira bagenda gula ambulance kati nze nsabye akamotoka kange ka UBE spasio njambagamba nti babasonze bweziti naye okuva lwetwagira tivuganya sonda bannange mutukwatizeko aba opposition katulabe ku maanyi g'abantu gavumenti mwazze mulina mwatesede mwazimalira mu kalulu musooke musoloze emisolo musoloze emisolo batumwe mulete emisolo gavumenti etambule yakolera abantu nguudo munswaza kati siŋandi mu suuti bale naffe tetuli bulungi musobola otuukirira mukama waffe yenze nga muyita ku namba ya sekuritale 0756 88 4365 leta manyago asayina ndagamuntu enamba ya sekuritale ateri mumanya gange leta kisitoyisima siye musiramu wanyi musiramu nawe sigwe kaoya fadi yenzi eyagenda kaoya fadi manya gange nange bale abagala olanze lero nonagidde musweta etaliiko print Why? Buleka kubakala kamkwano. Feba tugambe tugoba wano. Oli atugambe tugoba, oli agambe tugoba. Nolika kubakala. Abagala masweta tata. Neka kati muleke kulimba. Company obekola masweta na fife tutulwawo ngo twambadde masweta. Next Friday eno journal seteliko print. Bana abagala hoodies west naye nga ziliko African prints, culture, anything related to oja kunterako obufaananyi nga kati wanjogera. Sigwa bikola. Produce. Oja ngenda kusindikira obufaananyi obwafudu zange obutekeko abantu njabba goba step maza nga njogera. Kigonzo omusajja sikyamaanyi. Kakola akalango kange. Ekigonzo omusajja mukyala. Amanyi g'omukyala. Oye amanyi g'omukyala. Oye mukyala. Amanyi g'omukyala. Amanyi g'omukyala. Anytime from now. Akyalanga uduzi. Jukira balina otegeka eri ewaabwe fena ffe tuza meeting eno. Genda maaso mukwano. Noyasereza guliza. Amamugula amajampa. Anti olina kyoyogedde nti next Friday ngenda baleetera mwenna amajampa agaliko print mwambalemu abantu balabe kyenjogerako mumale muganzirize kubanga gakutunda step mazo tuli bubi yango ogamba ddegonna lwaki mugantu newaje wasookera abana wabayisanga bodi lwaki mugantu mannasookerawa wakayanja uli mukulu wange yamanye ebisinga ewani neli bota bangamba osabira wapasa kayanja ne bota line ddia
Byaki. Bobanga omaze okugonza omuntu n'atuuka kweresa ate n'oleka ensolo etyegenda. Munnamwe mumuleke nammwe mugenda. Ensolo gye bayite kati bwe ziba nsolo bagamba waliwo ensolo ente waliwo entyetye kati ntyetye temujja mukkiriza ebadde azze kwogera promotion omanyi nze nabategeera mmwe bagayi wetandika sheeno nga kumuomu waliwo agitandise omanyi eganye wiiki ejja ndowooza kanzireyo ku gundi yange toyogenda kutujjako obukulembeze bwotyo kanzireyo oya kwefuna gye lyawogani sema oyingidde ensiko oyagala kuwamba leader of opposition tetukwegaseeko kati oli muyekera wekka oyagala yekerameseza buli omu okwogera gavumenti nawuza biri mu ntebe saala webaze ku bantu abajja mu dduwa Wembadde nziraawo bannange mikwano gyaffe gwe naani ne famire ye gamba mikwano gyange ne famire yange nze siri mukwano gwo saala nze ndi mutabani wo kati ate kati maama watutulugunyiza ddala toyagala tuka mikwano gye step maza kyotukola nzaala ggwayo nkente toshiremerako ate nti nga nnume wanuunente ewali kye batemamu badaye mikwano gyaffe thank you so much abatuyambako ku ddwa ya isma kofiro jajjambala ojiro abatuyambako ku ddwa ya isma na abantu mwena abali ebweru let me thank all of you people in the diaspora abatusindikira ku ssente edduwa ng'egaanye ne mutuyambako mikwano gya isma mwena abajja ne mwattending edduwa thank you so much edduwa yagwa bulungi edduwa yagwa bulungi era n'abantu mwenna abali eyo abaagala okugenda okulambula ku isma ebamuziika mu abajja after yamusobola okunegatako nembawa directions oba ne mubuuza ogenda okulambula ku grave ya isma waliwo abantu abali ebweru abatamanyi isma gye bamuziika abaagala okugenda bwoba otuuse mu uganda ng'otuuse okujja osobola okugenda ku ofisi y'omukyalo tusobola directions n'ogenda naye nga ku kyedduwa kulambula kwa meka we are so grateful mbadde mayi kakalamu yataddewo gundi tuwaza travel naye ng'ekirala saala nga tulambula ata saala mwebale tulabirira yedduwa yokka gye n'akasoko lyako enkoko sente ez'emmere temwazirya z'ebiri gyange jaggwayo twasonda nalya enkoko olaba ekyo nasemba kiraba wanga jjajjange afudde ewaka mu kyalo mu kiganda manyi buli omu yeeganya okuwaata amatooke ne basika chips n'enkoko bamalaya baava e Kampala eno nga bayingira ekyalo naye ku ddwa ya isima twali enkoko twali ennyama twali embuzi oba bokijjukira ekyo tetwalya nkoko ewajjajjaawo ono yataalya yali maziga bambi ate kudduwa towaayiriza kakalamu wali emmere wali mpozi watwevaamu sala yali akutedde emmere mu kibakuli mpozi giwalira kibakuli kibbini nga twalya ffenna tewalya ku mmere yange wandekawo ng'ompadde omukazi g'ompadde n'oyingira omuziki kakalamu walinda amasoko lindako waliwo yagira wali mukugwira mukubya lindako yalya mmere lindako walina bwewangambira bwe bali mukomawo food plus kati gwe tewali nayo ono asala ebigambo namugamba ndowooza Faizo kafe yatuleetera embuzi ojjukira Faizo kafe yatuwa emmere gye twagenda okulya emmere ey'ebiri emeka ebiri kanana Faizo kafe longose abaana nedda banne Faizo yeterezaamu ku baana baabo tujja kuyisaamu eggaali Faizo tetusobola kulya emmere ya nusu emitwalo ebiri etaano bbiri ne bandeetera akasuwaani nga kalinga okugulu temusobola kwogera ku Faizo kafe nga mumuwaayiriza wallahi tetuwaayiriza mubuuze eba tetwalyawo twalyayo emmere omwana n'atugamba mulina ekifaananyi yes kiriwa kiri ku simuwe n'agamba omwana agamba local food ebiri nnya n'amazzi ebiri nnya n'amazzi kati suwani bizi emitwalo emeka enanya kubanza sanywa amazzi ayina esuwani yakulanga akennyanja nalowooza baddiza ati yaleeta akantu kali mu lunya akatole kalinga essaawa ero ak'ettooke n'otukyere tupiraawo ati yasaba simanya kiriwo ekiti tugenda kuddayo ffenna mulye mukopasekiri leero nedde tujagenda tulya emmere mamiyo bwatutwala tujagenda tulya emmere obukulembeze butandisa okukyuka olwo
Genda Face Cafe tulye mmere. Kubanga kyatutusibwako Kiwedde. Genda tulye mmere Uncle Bean. Bana waliwo basooka okwemerera nnyingi yo. Bali bagisiba ne bagamba. Ate nekirala Faiza atekewo merchant code. Merchant code. Sibya bino bitusinika sana ate lusinga nezinajjako ate nomutereka ezigendo genda waggulu. Merchant code. Face Cafe ina merchant. Talina. Bagituma. Batuka bateka ku simu. Kyako mwana yatukuba. Omwana yatuwujja oyo omulenzi yatuwa emmere yagumu 2. Katupe wano baba. Kale. Tuva tudawa. Linda kati mami tuva mutwala. Njala awo tugende. Mami. Mugenda wamu. Mami gonza tata atuveeko kyatu. Daddy ayina ebyokukola. Tugenda ne daddy mugende muzannye. Papa. Papa. Nje bantumye Kikuyu Fiji. Ojja kusoma wiki ejja. Ojja kusoma wiki ejja. Singa badde mama wange yabadde mudya. Singa yagambye mwana mu Kikuyu Fiji. Naye saa wona teyali bw'atyo akyuse bukyusi. Oba nedde omuntu waba yakajje wantu aba yali atulistadinga tulise tewali gye mulaga mugendere ku boda daddy mumuleke ate mutuka nga nkalu akoye motuka yange ne daddy mugendere ku pichi olaba era buno obuntu buzize buna kwate enkofiirayo yambala akasana tekakwokya yambala akasana tekakwokya linda kukuma bwe mugenda kasa mugenda kwevuga tuli ba boda isa kamera nazisiga tugenda baleka tugende twate ensawo yo mama mugende mama tonjekeza wallahi tubalayide ebigere ebya tugenda bageya eno yongera mu sawa namba mugende atenze Kakalamu nkubulira amazima togenda kujja musala enzi mwana sawa zino pozinga empisa emyeka 3 evuddewo eweddewo empisa gwe gundi pozinga n'empeka y'emyezi 6 kati tulumya obwosi aliko lumya obwosi kale mukolime ebikolimo by'enkoko tebittaka munyo jangwa matugende nsokolide kati salanje kyayo siyo kyayo nkuleke gwe nkwokyeki sente apana mugende bini ize tugane mama teyalina kiddako tugende maza ayimiridde akumata kumira mama webale kuchawa daddy naje wagenda mama walaga tate kubo wano wetu inaffe tusimirina kuba netusime mama waffe mama webale kulaga tata kubo tata kati kyo kyaliko kino kye bayita omuswayiro gamba nti ndi ku muzuuli laba tata bwakoze omubiri era yimusese kutende yisa mukama wasi mama laba South Africa mu Uganda kati mama yimuka gwe tata mama yimuka gwe tata nafa abana mutuleke yimuka mama maza duas de nenga mama webale kujja bambi mami tuberewo maza tuberewo maza kati soko otwo eyo ngesina sente tata mwetanampa kadi agenze toche tuyimiridde tata mwetanampa kwata yo tamuli emazo oli w'amaanyi okuba lebo bisibitoni South Africa ino mazeyo mugende wano no salade answer mugende tata tali ebiri ekitufu Kakalamu kwetera ebintu South Africa kilo 7 zali yagda ne kilo 17 bwe yamuno nakutisaawe kwa muno naye yatugamba ni kilo 7 zawulirawo yali nyeri nga tuli ku video call nagamba nti alese ebyaffe yadda n'ensawo eza nya mama nagamba sala byalabalekeramu byalabalekeramu mulimba towakana yatusangana ku lumbe lwakato ng'alina muzima ezenga tozo yali yagenda ziwa mutabani we naga mami yazimuganyo ziga yaliwa mukyala mukulu mama waffe ali mu kyalo alabika yaliwa mukyala we sinze koliki ndi mukwano gwe Minister of Portfolio papa wafuniramu ekiwugwewugwe ebitagwikwatereraze abugiriza lubuga egwe lubuga thank you mama akyatudde